Fatana na diskuru ya Moise, presida Moise Katumbu, tuko tunashikiliza ba mama, pa baba, ba dada, ba biana. Inatufurahisha sana kufatana mipango anasema ya kuendelesha inchi mbele. Decision yangu kwelechio ni kupenda tushaurie watu waja de l'etat wote. Tachagula Moise Katumbu juu ya maendeleo anasema yenye atafanya hapa hivi ya kusema kama atajenga hospitali kuu ya Kabambi ba mama watakuwa wanazalia au basiko wanaenda Bukavu ama Goma ama Kinshasa ama Fasin ama inchi za mbali. Ile watu wanaisifia sana, wanaifurahia sana. Tunamuomba Moise Katumbu president ile swali aialeve yulu baje de renseignement nao wapokeye wote nkwaniriza nategwe mukwanu gafe atugoberera iranka kujukiza anti subscribe atetewera biro kunyiga kade osoro kufuna notifications retweeta videos mpya updates okuva mugwanga area Democratic Republic of Congo ngabetegekera karurunge nakuzo mwezi abiri December omwaka guno gw'inkumbiri abiri mwesatu kakati amaudire agava mu Democratic Republic of Congo anga Moise Katumbu yomuku wa presidential candidates abesimbyewo mugwanga lino edanga bagala okubanga bafuga egwanga lino. Moise Katumbu presidential candidate number 3 eranga ono naye ayagala okubanga afuga egwanga lino, ayagala kujako president aliko kati incumbent president Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo eranga naye yesimbyewo atengo ono ye number 20. Moise Katumbu amauli agavayo banansinga bamulaga omukwano bamulaze nti bamwagala bamulaze nti bagala okubanga bamuwa obuyinzo kulaba nti achu sa embera zaabwe. Kakati Moise Katumbu ono nga yesimbye wa maulira agavayo kigambibwa nti we yalinga campaigninga mu East Central City of Kindu kigambibwa nti omuntu waabwe yatibwa bubi nnyo era kigambibwa nti omuvubuka ono bamukuba amayinja ne bamutta bubi nnyo. Omusajja ono Moise Katumbu we yalinga campaigningira mu kitundu kino ekya Kindu kigambibwa nti omusajja waabwe agenda masono kubanga akubiriza abantu okulonda Moise Katumbu agezaako kulaba nti akoordinatinga mu Eastern Democratic Republic of Congo kigambibwa nti yakubibwa amasasi era yakubibwa amayinja era natibwa bubi nnyo. Kakati Moise Katumbu agamba nti abakulu bano bagenda masono kubanga yene ba campaign managers bona bonna buli muntu ali ku timu ya Moise Katumbu bagezaako kubanga batukira polisi bajigambe ko kukigenda maso basobola okubanga bayimiriza abantu abali bakuba amayinja omukulu ono ngali omunga yomu kuba gena masono kubanga bayamba ku Moise Katumbu wabula maulira gavayo polisi yagano kuba ako chekola ne siriko omuntu ne bamukuba amasasi ne bamuta oluvanyuma lw'okubanga afudde polisi ateneddamu okulaba nti erabika. Kakati ekitabantu nga kyeyongera mu ggwanga lino erya Eastern Democratic Republic of Congo mu Congo kigambibwa nti ekitabantu kikyeyongera ate competition nga yamanyi wakati wa presidential candidates okuli Martin Fayulu okuli Moise Katumbu nga kwekuli Denis Mukwege ne president aliko kati president His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kati nga campaigns zo zigena maso mu Eastern Democratic Republic of Congo okulwanagana kuchagena
amaso era amawulire agavayo kigambibwa nti abayekera ba M23 boba kyayimiridde ku kigambo kyabwe bagamba nti bote bajja kuwanika ate ku ludda olulala ebibinja ebyabayekera ebyenja uro kuri FDRL kuri Mai Mai n'ebibinja ebirala ebigenda masono kubanga bitugomya Eastern Democratic Republic of Congo kigambibwa nti nabo buli lucha bewera bagamba nti kyebajja kuwanika bano bagamba nti batekeddwa okugenda masono kubanga bagoba abayekera bano aba M23 abagenda masono kubanga batugomya eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo obunkenke bukyali bw'amaanyi nga beetegekera akalulu December omwaka guno gw'enkumi bbiri mwesatu kati ate ku ludda olulala abantu abamu bagenda maaso n'okubanga basemba Moise Katumbi bagamba nti balina ebizibu bingi ate babadde mu bizibu bino nga babonaabona nga president aliko kati His Excellency Felix Antoine Tshisekedi nga wali ate nga tebafuna nkyukakyuka kakati amawulire agavaayo muvubuka omusajja ono omuzeeyi avuddeyo n'agamba nti ye ayagala kulonda Moise Katumbi olw'ensonga nti bamaze omwaka mulamba n'emyezi ebiri emyezi 14 nga bagenda masono kubanga tebafuna kasente kaabwe babonaabona kakati omukulu ono avuddeyo n'agamba nti ye ayagala kuwa akalulu ke Moise Katumbi olw'ensonga nti mulabamu arabanga president asaanidde okufuga eggwanga lino omusajja ono abaddemu North Digui Island era ng'onagamba nti bamaze ebbanga nga bakola naye nga kasente tebakafuna kakati omukulu ono yagezaako kukaabira abantu ab'enjawulo n'ageza kutuukira abantu ab'enjawulo wabula n'atabaako kyafuna kakati ono yagambye nti akalulu ke wakukawa president Moise Katumbi olw'ensonga nti gw'alabamu essuubi mu Democratic Republic of Congo obunkenke bukyali bw'amaanyi era ng'okulanagana kukyali kw'amaanyi naye nga campaigns zo zigenda maso mu Democratic Republic of Congo newankubadde waliwo ebitundu ebimu mu Eastern Democratic Republic of Congo nga wanowo tebagenda kulondirako ddala era ne campaigns tezikirizibwawo kwe kuli Masisi ne Ruchuru nga ebitundu bino kigambibwa nti bifugibwa abayekera ba M23 era ebitundu bino kigambibwa nti tebakirize polisi amagye gavaayo ne gagamba nti tebajja kukiriza campaigns okugenda maso mu bitundu bino ebibiri olw'ensonga nti abayekera ba M23 webali ate babeeraliikirira okubanga bayinza okukola ekikyamu era Eastern Democratic Republic of Congo mulimu ebitundu ebimu nga tebaregisteringa abalonzi era mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo nga mulimu bannansi abasoba mu miliyoni 10 kigambibwa nti bannansi abali mu miliyoni 44 beboka abali registered voters era bebagenda okubanga balonda president mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo awamu ne ba members of parliament abe njawulo stay tuned and afraid to subscribe. Thank you.